LMTV. Let's go fast. TV tukulamusiza ko je baliko emirimu gyo tusake ngalo nengo lunako olwalero tewebuza nti yana kiwala kitambuliddeko wa onako olwalero ntambuliddeko Makerere Kivuulu ngenda kubuuza ku bantu b'omu Kivuulu nyumye muko nabo kimu bibiri bisatu nga wetu eyongera yo mpola mpola nenga gwe tewera bila ku subscribing ku liking na commenting King Montage be batuteka mwaka sente bakwata emikolo birthdays oyagala surprising amwagalwawo oyagala kola kya working montage Uganda byonna babikolako nengwa mulamu agolwa lero guli nti lwaki muyimbi ki Uganda asinga empisa embi tugenda kunyumyako n'abantu ba Makerere mu Kivuulu bagenda kutunyumiza akaroki tagedde bayitayo Makerere mu Kivuulu ero kyabuuza okay tweyongerayo mpola mpola tugenda genda tubabuuzaako nga we batunyumiza buli omu ayina n'omuntu eyamunyiize era aba artisti mwenyweze n'okwegendereza ennyo okw'amaanyi naye nga olunaku lw'olwaleero nimukutambulamu Makerere Kivuulu webuuza lwaki nyambadde jampa obudde bwa mpewo enkuba yakedde kutonyatonya okay katweyongereyo LMTV. Nga tweyongerayo mpola mpola tugenda nyumyako n'abantu tugenda kwogera muko nabo bagenda kutubuuza koko nga twagala tunyumye muko nabo ku mulamwa gw'olwaleero muyimbi kye Uganda tayina mpisa era bagenda mutugamba sebo tukulamusizaako. Kale gye baliko nyabo. Kale sebo nawe gye baliko. Kale nyabo. Oli bulungi. Ndi bulungi. Bakuyita mukulwani. Abubakari bali ejjosa. Bakuyita mukulwani sebo. Abubakari bali ejjosa. Abubakari. Okola mulimu ki mukulu Abubakari? Safe border, mvuga safe border. Mvuga safe border. Yeah. Omulamwa gw'olwaleero mukulu Abubakari. Muyimbi ki atayina mpisa mu Uganda. Okutwaliza awamu. Sibadde nnyo muntu w'abayimbi sirina nnyo kyemanyi kiwanvu kyekukwatagana n'abayimbi abo kubanze emyaka engeja gigenze mbadde seetanira nnyo bayimbi abo okutegeera ono alina empisa ono talina mpisa ani gwawulira boyogerako ennyo ne bagaha no gundi no bagamba talina mpisa sijja kukulimba tojja kunimba saagala simula gwemanyi okay mukulu Abubakari bwatyo bwatugambye naye nga tugenda kweyongerayo mpola mpola badduka kamera n'okufaako obufi njagala tweyongerayo mpola mpola nga tugenda tubabuuzaako waliwo abaami b'ennengera ha bali bulala waliwo abaami b'ennengera njagala mbabuuzeeko mpola mpola tugenda tunyumyemuko nabo kimu bibiri bisatu nga bwe tweyongerayo mpola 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 abasajja b'omusajja nange nkube mu ludo oba nyenyamu mugamba mwetuli mami ogamba otye jendi mujebaleko tuli bulungi nga ggwe era wojukana bwe tuli wano mpola mpola amina njogerako ne mukulwani nze nze kenyini sempuka Kiseka. Okay, mukulu Kiseka. Omulamwa gw'olwaleero guli nti muyimbi ki atayina mpisa mu Uganda. Mu Uganda Bebe kulu mukimanyo ye yasemba. Agenda nafukamirira ew'omusajja yasinga okuba yala. Ye musajja ali obubi ennyo ennyo wano. Afukamirira abantu bamuwe buwi. Naye abasajja abakozi mubamanyi. Nabakyagulanya ataali. Mumumanyi omusajja ali ku ntikko kati mu bayimbi bonna. Badde tetumumanyi gwa mutuga. Genda omunonyerezeeko mu byafaayo bya Buganda kati. Mpaayo ebintu bibiri. Bebe kulu. Byogamba nti bambi ye empisa wano zo zaamubulira ddala. Wano zaamubula. Ogenda ofukaamirira bamuwe buli ddeyire. Mpaayo ezo zandibadde kubanga mpisa. Zandibadde kuba mpisa ki. Omusajja asinga obubi wane. Yoyo yennyini Bebe kulu talina mpisa yenna yenna alyawo. Buli kimu agala muwa buwi. Asaya asinga omukazi omulungi. Omulungi kyekyo talina mukazi gw'alina mulungi mbu kiri awo. Ayina nkanga. Mugenda okinoonyerezeeko. Ayina nkanga ayina omukazi nkanga. N'empisa embi ne zeetoolo. Babi ye mukazi omulungi kuba aliwo omukulembeze naawe ekyo okimanyi nga nkitegedde mukama wange. Ali kujonga tokimanyi. Omukazi omulungi tomumanyi yani. Badde simumanyi. Babi ye mukazi kati muka president agwanyisa etaamu. Todamu kubuuza. Okweyanziza nenga tweyongerayo mpola mpola njagala mbuuza ne kwono omukulu naye atunyumizeeko. Blood ki ekiriwo. Tewali mwana ogamba otya. Oli kiriya. Defeat. Ki ekiganye. Teri kiganye. Amannya gaffe. Amannya gange nze Ismaili. Ismaili. Mukulu Ismaili okola mulimu ki wano Makerere mu Kivuulu. Nze ndi makanika. Oli makanika.
kanika. Okanika bichitobanga nangu onkanikiramu. Asikanika bakazi ne kanika moto kana uboze solo ku kanika. Nenga kaka kuba wakarabyo banedda. Okube to nya Allah jituwa. Omulamwa gw'olwa leero muyimbi kyatayina mpisa mu Uganda. Bebe kuru. Sagala atoyo gere kyoli. Osobola okubanga inayo omulala. Teriize bebe kuru gwe mani. Tayina mulamwa. Tayina kyagamba gwanga. Tayina kyagamba gwanga. Taina saga saga oba mubyadde mubyaddala taina kya yamba gwanga amainja yaina molu amainja tuli amolu kwe nawe yali abuli gwanga mulukwe mainja nebebe kulu ataina soko muleka mbulira yo bibiri mbulira yo bibiri bebe kulu byomwe kusako noga hane bebe kulu chitufu nandi kuolereza ne wano zagana bebe kulu zagana bebe kulu taina taina mpisa kuboku sinzira muli wamu avuma buli omu Chakalanya abantu b'eggwanga kiyandi yambye eggwanga tekiriiyo. Tekiyina tetuyina mulamwa gwe tumufunako. Omu babiri nkwerekereza. Era ono onerekereza mami ne bebe kulu fetumanyi kyagulanyi sentamu. Ne yanzizako akowebale kayisaawa kakyagulanyi sentamu. Ne atweyongere kati neriyo n'abadduka na mwenja kujja nza temuzi. Nenga mbeera mudduka ki okay katweyongereyo mpola nga tugenda tunyumyako ko n'abantu abamu. Bagenda batunyumizaako ko abayimbi abatayina mpisa buli omu ayina ensonga yeera buli omu amanyi omuyi. Imbi atayina mpisa oba wulidde abakulu babadde we batyonga bagamba kya omukulu bebe kulu tayina mpisa mbakwogera kyagulanyi mubadde mu nzise naye nga tugenda mpola ngenda kubabuuzaako mpola ha wano wenyini wenyingidde baganda bange bino bio mitima gyakaluba tegiyina bitengu mama oli bulungi oli otya mukwano nawe Banaye omukyala adduse nenze kannebuulize ku musajja omanyi abasajja batwangujira nnyo ffe abakyala oli mukyala omusajja ayangwa ne woba olina kyogenda ogula taata oli otya ndi bulungi gyebaleko nawe gyebale amannya gaffe nze Francis Sendaki Francis mukulu Francis muyimbi kye Uganda atayina mpisa byabayimbi sibimanyi byabayimbi tobimanyi balina yadde n'omugwoma Mbamanyi naye sibitambulirako. Kale muyimbi kya kuyimbira akayimba akasingo nyuma. Ah, why? Awo. Nze ndi byange. Okay, nenga tushali Makerere mu Kivuulu tugenda gena tweyongerayo mpola nga tugenda tubuuza ku bantu omu babiri basatu nga batunyumizaamu ko muyimbi kya Uganda atayina mpisa. Nenga tweyongerayo gwe tewerabira nti tuli Makerere mu Kivuulu. Emikolo gyo gikwase aba King Montage Uganda bajja kukwatira omukolo bulungi, bajja kukwatira birthday ennungi, bajja kunyumya nawe bulungi. Aba King Montage beekwateko nnyo bantu balungi. Nina omukyala gwe nsanze katumubuuzeeko. Mama oli otya? Naye tunulako eri bakulabeko. Ngasaga tunamukamira. Oli bulungi? Oli bulungi. Muyimbi kya Uganda atayina mpisa. I don't know. Simanyi bulungi. Amanyaga nzumbabazi abantu bo be Makerere mu Kivuulu bakikumala ko joya kawezayo wezikiza ne tetuyina kyakola atweyongereyo mpola nga tubuuzane ku balala mpola bwe tutyo nga tubuuzane ku bantu abalala nga tunyumyamu ko nabo nina abakyala bennengera batabika bulungi naye bannaye munsabire ngenda mpola naye nga tewerabira okusubscribinga okulikinga n'okomentinga Sebo je baleko. Kale nyabu. Na yo nkubi omugongo anno ntunulya bulungi tunyumiemu. Tusobola onyumya manda. Anti kati ero nkubi omugongo. Asa kuba. Che chiriwo. Cha si chilaba. Oli kiriya. Kiriya nyonga bwo chimanyi. Amugwa mukulu wano. Ewanje. Bakuyita mukulu wano. Bampita mamanzi Livingston from Ntungamo. Eh, okuva mu Ntungamo. Yeah. Nengo omulabi wa Edemu TV tewerabira nti ono bagiyita Tukakasse Mulwali ye programu yaffe ya leero. Leero twagala tugende nga batukakasa Mulwali mpola nga tubuuza ku bantu muyimbi kya Uganda atayina mpisa gwe mulamwa gw'olwaleero tewerabira munafu wa Edemu TV subscribing ero liking ero commenting. Taata muyimbi kya Uganda gw'omanyi atayina mpisa. Gw'omanyi atayina mpisa omuyimbi oba tankolera. Gwengo gamba n'okunkolera tankolera n'empisa ze ntono. Gravity. Omutuju yenyine. Omutuju. Mpayo bibiri. Ebeki.
Okubanga tayina mpisa. Okubanga tayina mpisa. Kale nze tanyimbira bulungi. Takuyimbira bulungi. Yatenge kirala yimba ku bantu. Ayimba ku bantu. Abatayina kye bamukoze oba bayina kye bamukoze. Kale oluusi wawawake be bamukoze bitonotono. Ya. Gravity omutujju. Ya. Kubaka kibonyinza okuba gravity omutujju yetereze. Ha, ubaka wemani no kumuwa nti yetereze. Kale omuntu no babanga ina kya kusobezeza. Obato ina muyimba kongo omufuma ate. Toko ya kuchi, toko tosa kwela ekibi kukirala. Mushitegeera. Ebyo singa bitereze osobola okufuka fani wa gravity. Exactly. Kubanga omwagala. Ya. Luyimba ki gravity ro yali akuyimbide no gaha. Abambi ya desimwagala naye lulunji. Ya desimwagala naye lulunji. Ya nyimbi handwela bide. Luvude mutwe banaye. Si charujukira. Nange nkutadde kaneyongereyo mpola mpola ngenda nyumyako na balala. Njagala neyongereyo nenga tewera bila ba King Montage Uganda beba kube bifananye birungi oyagala kukwatira mukolo oyagala kola chiwe kwate aba King Montage Uganda birthday izo oyagala surprising amwagalwa obyonna babikolako. Nenga ngenda kubuza kuba kyalo mu babiri nabo batunyumize ko ye mama bobe batayogera. LMTV. Ya yali asente zo mukolo ndoboza twandi kitwalide mu mpisa simpisa okulya sente simpisa mbi chi asoko kubanga omuwa sente nene inafuna obuzibu yengo mu runa atasobola bwe yali ate yasasula ate yasasula atenga kwata deno okubavuma ejo wekiba mu music si kya bugunjufu baba balina kulanga ebyuna bya byempulira biki ebiwuma ne batula ne bagunjula abakoze ensobinga eyo kuba musubira abayimbi balina ebibina ebibatwala nomugamba kino nekino ne bwekiti oba omuntu olidde oba kuwanga sente nga za show gyoba ogenda kuyimba wano notayimba olina okuvayo ng'olina ensonga eyesimba nti sazze lwakuba kino bwekiti ne bwekiti naye nsobola okukola bwendi nemalawo ebbanja lye mwampa naye wabanga tasobodde okusasula sente ze baamuwa nga yazirya buli ekyo kiba kirala. Ekyo kiba kirala. Mulanga kigwa mukubira zeyo sente z'abandi oba kyerekereza. Ategeerane ne beyajjako sente. Ategeeregane ne beyajjako sente. Abajjako obubbi. Tubuyite bubbi tukiyite ki? Si bubbi. Umanyi waliwo okukola ekintu nga mbeera yekuleetedde okukola ekintu. Kati twagala tugamba eyo yali mbeera ye yakimuleeta. Mbeera ya lockdown. Olowooza mu lockdown yali nga teera n'abakubawo. Abayimbi bali bakubalaga waabwe. Era nga tuwulirako nti oba gravity yalumye egindi oba chosen beke bamuwadde sente gundi natajja kuyimba kitegeera chosen beke bwedda wamutegedde dda ye yali asente z'omukulu mbeera kudeti nnyo wanyi musajja munnaye mbeera mbimanyi ne kakati nga lockdown teyaliwo twamuwulira konti oba bamubukinze Masaka natajja oba bamubukinze Mbalala natajja yabanga ayimba ne kakati ayinza okubanga lockdown ebyo bimanyi ng'embeera yatabuka agenda okubigatta nga tebikyakwata Nenga kati ate twamuteka ko nnyo musango nti yalya sente. Teyalya si nyingi nnyo ziryawo. Twabadde na kushoze ni beke. Twabadde ekibuuzo kyaffe nga kiri nti omulamwa. Muyimbi kyatayina mpisa mu Uganda. Bangi beekuusa ku bantu bangi buli muntu ayitwa muyimbi gwagamba gundi tayina mpisa. Siza kugamba nti muyimbi gundi tayina mpisa. Nikyo nedda. Oba gwe abakanikire emmotoka ng'otidde kubaasa. So kugamba nti buli muyimbi kubanga kati kugambe muyimbi ki buli muyimbi ayina empisa ayina empisa okay omulabi wa LMTV eno program bagiyita Tukakasse Mulwali ndi wano ne makanika njagala Tukakasse Mulwali buli muyimbi ayina empisa nyumyamuko naye kimu bibiri ngaali mukunyumiza akonye kucyoza ni beki sijembadde beki yalya baga yalya usimanye obusente bw'omukulu nenga si bungi ategeragane ne manager wabwe nebe yali akusente z'omukulu bazaliza mukulu basasule ya bazaliza sho bategeke endala abasasule kucyo kuvuma abantu kino yenga batugambye kubanga gwankubyeyo nange kangendereyo ddala barugamye mbu nyini sente bwe yamukubya mukato sinikirako binyo siri walireri ekyo kigwa mutulu bacho kukuba kuyisa mbantu maso naye nga si butaba na mpisa ola nechoza ni beki ono fani wewe andi muletedde ne motoka na kanikida we masaka oli we masaka ndi we masaka amanyaga fe choza ni beki ajja kula bilada nze bampita sendege ya zado sendege ya zado okanikira wano bakube business tugende zeni makanika wa moto katukanika Range Rover tukanika Benz
tukanika Prado, tukanika TX, moto kenene. Aba kuli mote bazungu. Tukanika moto kantono. Aba mbaka X tebasatira. Tebajja. Tukanika Benz 00 Jipu. Moto kazo manyeza amanyi tukanika. Business hii ya mataro galaba, bagala jeri miria eri manju. Ano tukolera. Oli wa amanyi mwana. Tukanikota neta. Tukanika serefu. No kuzitunda. Katoto kubira nyoka lango mu programu yange ku sala sente. Checho. Nenga kan kukwasa ba King Montage Uganda, madani mukunyumya ko no mwami wano tugenda kweyongera yo mpola mpola. Buli muntu aine ndowoza, ye buli muntu aine omuyimbi gwa gamba na ye mwano. Tewali muyimbi muyaye. Tewali muyimbi muyaye. Wabategera. Echale tera bakanikire moto. Ya echale tera kuleta abayimbi katyonzo gamba Nze chenda. Echale tera kuleta mwa abayimbi Empisa Embi. Abayimbi music bamuteka mu politics. Che kya baletera Empisa Embi. Kati oli ajja nakuba munne chikono nga we nali. Ye wakuba wa nupu, wa wa FDC. Ne badde awo mubate ze chisiruguni tabuza gundi lwakubona awagira kino. Nenga buli muntu ayine Empisa zinga ye. Ezi enungi. Nafe tuyine Embi lwakubate tutera ziraga. Oba nawo zinga. Era buli muntu abeerayo n'empisa ze zeerekerayo. Abeerayo n'akazi. Wabula gwe bwe nnaakulemerako tujja kusulawo kye ndabye. Naye ng'omulabi wa LMTV omulungi tukyeyongerayo mpola mpola. N'abalala njagala nnyumyeko kko nabo twogeremu kko nabo ndabe kiki ekiddako awo. Naye ye omukulu akakasizza kyoze ne Becky. Ezo ziba mpisa. Taata. Nzikirizibwa okunyumyamu kko naawe oba nsinikire muli ebinyi. Abalabi wa LMTV program bajita Tukakasse Mulwali abada cha Tukakasse mu Mulwali mbuyati kabana tetulina kya mukolero omutima gwa kaluba nengo omulamwa gwa olwalero guli nti muyimbi kya Uganda atayina mpisa muyimbi atayina mpisa bonna tebayina mpisa okutandikiranga ku wani bonna okusinga ndala ndowooza abayimba mutubonga naawe awe batya bangamba nti obakyaye lwa byabufuzi batuyako sente anti mwali temuli bayimbi kati batuwagaza kifa batali bayimbi anti mwe bafani bwe bafani kati bobanga osobola okwerabira wajje ekyokulya aha wote wakwerabire nakwe twaberabira tewasobola kwerabira Chensubira. Batu erabira dda. Tebasobola berabira. Mpisa kizogamba mpayo ebintu bibiri byogamba nti tebayina ddala. Mpisa. Ati oyinza okugeza nga obuyimbi buno obutoto bwani obubu buno bwakati nga FIFA mayika ako. Kiddemu kati ni obuyimbi obutya. Obuyimbi bwakatandika obwo. Bwani. Bulowooza obufiiki bwani obubu. Bulowooza nti kasita bukupa hit. Linda. Linda. Ojja kumpya basajja abo gwe. Bajja gambo wa boda twamulabye nga ayogera nti era avuga namba bweti. Sajja banumbe bankubi. Nedda olaba ya. Bafa abagundi bagundi abayimbi aba. Singa baba kimanyi nti tuli bafani baabwe. Nabanga itakawa raga. Oh baganda bafi abakanika. Chovola bantu njaga nyusu na bene. Singo.
Chovola bantu njanyo suna beni. Suna beni msajia wa njawo. Atenga simu yimbi ye. Mmanyi luwachi? Simanyi. Tumanyi luwachi nitu wabulabe na njiba mjeno mutia. Simanyi mwana kwe chitukakase Mulwali. Tukakase Mulwali suna beni aliatia. Uyo suna beni omlava. Ye msajia nisa nukusangwa nungandika wala jika angene mga kwa watu nyueko. Nanyu wako. Suna beni kwe mmanyo wachinyanyanyo olu sani ya. Wachinyanyo olu sani ya. Tupa kusangu sani. Na hita tacharia gunje vinyanyanyo. Autamuka supu kwa kati ya biko. Kati mbufunze, haba yimbi teba ina mpisa ukuleka suna beni. Yekaya ina mpisa. Baitha watu chogede, atama njini kuruzungu. Good morning, saku vuziza. Good morning, too, how are you? I'm saying you sit down. Wabula anangu ni wama. Suna beni, ye msaja yekaya ina mpisa. Pozi nemba zira tone. Nemba zira tone. Ati yako pasuna beni. Nera yako pasuna beni. Mpisa. Mpisa. Ana wunomu kopu. Wini nwaji taina mpisa. Fire baby nga ina mpisa. Kutide. Yeah? Kutide. Anyumiza nzako. Mama nyabo. Kati chichiche yali yako sacho ugamba ntika. Uyu wabulabe. Wanji. Hey, Anji yali nyalili fire baby. Uja kukubia. Nga kubina chate. Wakazi bakambu bula babaluanyi entala. Hindu kutia baby konde. Hindu kujana kube chukonde. Baby konde. Nga nwaji yako sobole. Mama nyabo. Wanji. Kutide. Nza sina manyo ndabidawa nawo musoko katonda wangu omuva biri nkuelekereza benzo tomira chenyizo kugamanda nza tumira ko kale asoke dala nza kwa mama mama wange mwagala nyo yo bana yo muchala naba inda benadine oyo muchala mwagala nyo era olinga yakala kunda pa ayakunda muswa gwa walunga gwereza mukwate kumpirenga gamba mvako ko ina muchala muchala wangu Chala wangu na yemu wangala nyo bambi ya kaga. Amanyage. Nkeitila sweet mutima. Penro. Wabula kati na wele kate kutuwa ambu ya amanyage. Nkeitila sweet mutima penro wange. Wange. Omumbeja. Nenga luachi sikuwelekeleza. Chidi joli. Ochina mwobuzi. Ba bodyguard sibalabi mbanja wafune kwa bodyguard yomu wabula ntu wala mubu. Bana yenga tuwa yongela yomu pola mpola nete wera vila wakingi montage Uganda waku baby fana nyumbe batuteka mwaka sente. Bako ate mikolo okwanjula embaga oyagala kukolera kya King Montage wagala surprising nga mwagalwa o King Montage beko ateko basangibwa we nankula bya mbitala program bajita Tukakasse Mulwali nyumya muko na abantu bawano e Makerere banyumiza mu kimu bibiri kubayimbi abataina mpiso baba bakonyeka erinnya lyo tonyiga wetereza ate sibagambye kunvumira mu comment kwa moli ote chendi nyabo olibaleko kale nawe chebali oli bulunje Wentyo. Bakuita mwami ani. Bampita Doni Amos. Ani? Doni Amos. Doni Amos. Doni Amos wanokola omulimu ki? Nkasibiddeyo bukasibi Justin nange byembala nga bw'obimanyi naye nga sinawo omulimu wane. Katolinawo omulimu wano. Doni Amos olumulamwa gw'olwaleero. Muyimbi kye Uganda atalina mpisa. Abayimbi? Kale nze nga bwe ndaba abayimbi abo. Naddala bano abaagala okwefuula nnyo sibasireebu ate oluusi siba kyebali si kyekyo ekituufu simanyi bafulufiga ngaani ndabira ddala bwe ndaba ku fulufigo ndabira ddala talina mpisa fulufiga talina mpisa talina mpisa bwe batyo naye nga bayimbi bangi abatalina mpisa namanyi badde nti sigenda boogerako nnyo bo bennyini be balina okwetereeza Fulufiga kagambo kibubaka kibwo wa fulufiga nonga fulufiga mune wetereezo otandika okuba n'empisa fulufiga yetereezo lw'ensonga abeera ku side emu agira bwati embeera ze nawe nga bw'oziraba biki alina okwetereeza mu ye nga era naye akimanyi wonna waali kale ssebo tumira omu babiri nkuleka ntumidde abaniga bonna abava ku kibuloka Wana mbagaliza cheba simbo kwa kwa. Nenga tunatumiraba niga bafa kuchibuloka. Fulu figa chiche yari yako zeno gamba. Embera ze
sizeze ntufu zali supposed okubeera na zeri mu bantu zeyeyisa oba bamukuza webati oba osanga nacho kiyinza okuva ku famire gye yakuliramu bwebityo bwebityo Ok, kankwerekereze. Omulabi wa LMTV omulungi awo wenyini nyini saagala kusukawo njagala nkwerekereze. Nzikiriza nve mbasajja beno bamakanika baagala kuntwala ne nange enkalubye sirina kyakola awo wenyini nyini kankwase aba King Montage Uganda bakuba ebifaananyi ebirungi birthday is a surprise kiki kyoyagala okolera omwagalwa wo buli kimu bakikola. Omulabi wa LMTV omulungi eno program bagiyita Tukakasse Mulwali awo wanyini nyini njagala mberekereze nkoze ne Emerson ku kamera producer abadde Kasaga atakuma mpera abankumire musigale bulungi tusisinkane ate na tolunako lwenkya mwera. LMTV, let's go fast.